nate tuli Butola Malusu na Dokoli omunyo kumacha team ngeri nawe nga tukutuza ku byonna ebyabadde mu ggwanga ne mu nsi yonna ekiro kino kyonna tukugamba byonna tubikutuusaako mu ssaawa zino zitugenda okubeera naawe tugenda okunyuka nga ebiri mu nsi yonna obitegedde ng'obimanyi ate nga n'okubitegeera obitegedde. Amanya Charles James Senkubge kujjukiza tukunaku lwa Friday tugenda kubanga tuna fena kwaso Prime Ministers International wali e Kanani nga tumalako ekisibo eky'omwezi guno ogwa February ku Sunday tukiwunzike ne service maridadi sana yensi yonna tugamba jangobere naffe amafuta nawe benga ogabanako sirinzeka babuzeko omuleo so TV nange nyongera okulamuzako na Joli wasota sebo wasota nyabo nze Muhammad Wamala nange negasine timu y'omnyo kumacha kubanga tambuza ensonga ngabe zabadde eggwanga likyali mu kiyongoberu kya Major General ne tugamba nti weewa obulambwe butobeera wabaawo ekiseera ekyokuzaala wabaawo ekiseera ekyokula ate n'ekiseera ekyokufa tugamba nti twebaza Katonda olw'obulambwe ne byasobola okubanga akolera eggwanga era tumwagaliza kubanga awummula mirembe. Mbabuzaako mikwano nti mwasuze mutya yeebazibwa Mukama Katonda atukumye nga tukyali balamu esendi musamya mugwe tule buzitema mu district y'e Busia esena bwire ndaho bahesaho muno mbebase okutubonanga buli echuli paka echuli omulombi ababerese eshosho simuhira obudaha paka sawa kine kyo kubanga hukenda face kyo kutulawo kidatu endaba shefe bosi besi becho kubanga becha esindu sino basimalise birayi kunda niso kubona kutulayo. Okay. Twagala kupanga tuyingirawo mu mawulire gaffe agabaddewo through the night obenga osobola okugafuna nga tukugawadde view endala nawe ng'osobodde okwogera okugategeera. Tutandika nagulire ki? Tugatandika nagulire erya lizo batiri abali na wano nga waliwudde bulizi kuseni eni. Tugenda sooka nagulire erya fere nnyini erya ggwanga ekigenda maaso mu ggwanga kya Major General Benoni Biralo Katonda yamujjuludde mulamu bw'ensi olunaku olwajjo emisana awo ku Kampala International Hospital gyabadde nga atawanyizibbwa ekirwadde ekya colon cancer of the colon cancer ow'ekyenda. So tugamba nti ensi eri mu kiyongobero naye kitalo nnyo nti cancer akyagenda mu maaso kubanga atirimbula bannayuganda era cases balaze nti zikyeyongera bw'otuuka ku ddwaliro lya cancer ekkulu e Mulago olabira ddala nti ekizibu kyali that is the guy a cool guy nze namugoberera nnyo mu debate presidential debate nga ayogera nnyo ku Maputo Declaration nengera maaso nenoonya what is the Maputo Declaration nenjizuula nga balina byebogera ku byenima waliwo percentage gye twakkiziganyako en'okubanga egenda mu agriculture mu ensi eziri mu ddala bwe ziti ekyanyumidde ekyanewunsiza omusasi w'eggulire yagambye nti baadde tebakkiriza abantu kubeerawo era ebifaananyi mwadde ebimu mu babibbe era ne bwabadde ng'omulwadde ngali mu ddwaliro nga tebakkiriza bannamawulire kukyalakyalayo. Why? Twabeera ne privacy nawe kutuuka eka omuntu yafudde nga amagye gakuumyewo nnyo biki he's dead temukyalina kyemuyinza kukola kakati ati tuba tutegeka byakuziika olabadde nalala pomwego batadde ku katanda naye era si buli omuntu yatuuseeyo gye yaziikiddwa Daniel Arap Moi ndowooza anti abafamire balizaavinga ne bagamba nti okuziika kubeere kwaffe kwa famire waliwo amawanga byegakola ebyenjawulo eri abapakira ettaka abalala baseeteeza buseeteeza omanyi okusima entaana twagenda okuziika omwana taata wa Sande Kizito twamuziika wano Nansana tugonde kutuuka entaana basimye fuuti nga 10 tugamba ono wangeri ki tugenda okulaba bayiwako ettaka bayiwako ne bayigendayo ne bakkayo ne balinnya bapakira then baveeyo bongereko abaganda ne mugamba mujja kuseera balala ffe ebyo tetubikola abakkayo nabo baali babaziise ne babuukayo bagenda maaso ne baziika Kiganda gamba muddandinge wano opakira munnaffe nga tulaba nga bapakira amenvu yemegaba menvu ne babagobayo okusigala kugenda Biralo bambi yafudde at 61 tugamba it's too young myaka 61 giba mimpi nnyo batandika butandisa obulamu weyandibadde awaliiro wa president wennyini
asobole obufuga ebisanja 2 aveko ku 70. Ku Farmers Party yajja ne poliisi zaali nnungi nnyo ez'okulabika nti bongera okutumbula ebyobulimi mu ggwanga. Yali musajja muyivu, yasoma nnyo, yasomera e Makerere, yagenda e Bungereza era abadde mumanyi. Yafunamu obutakkaanya ne president kubanga at 86 mu 86 yali deputy private secretary w'omukulembeze w'eggwanga lino. N'olaba nti wadde baafuna obutakkaanya n'ajja n'amwesimbako mu kalwa akaakaggwa 2016 olaba nga yasigadde ku principles n'okutuuka nti amagye gadde gakyamusaamu ekitiibwa. Yakulemberako staff college y'Ekimaka n'akulemberako military police erwabira ddala nga yagendako e Kaduna. Abadde musajja nga amagye gamusinamu ddala ekitiibwa era yasavinga bulungi. Talina nziro yonna gye bayinza kumwogerako nti yabba wano yakola bwati kwalipresentikako n'amagye mu ofiisi ya Kalisoliiso ya IGG. Naye ng'olabira ddala nti bonna bwe yali atambulirako zaali nsonga za bwerufu. So eggwanga lijja mmiisinga nnyo naye twongera kusabira famire ye n'ab'eŋŋanda okulabika nti babagumya mu kaseera kano ak'obweneke ne gavumenti okwongeramu amaanyi mu nsonga y'ekirwadde ekya kansa. Ewe nalabye ebifaananyi by'ekiroozi ne kinzigira tuba tukolewo club presidential candidates club agira president ebeera presidents club nga tutuula ne tuba nga tuyisa ebirowoozo ku nsonga enkulu ebegenda mu maaso ng'aba former presidential candidates abaali baagala ku ntebe akakisa ne katagifuna kubanga abantu balonda omuntu y'omu. Abantu ba Uganda twabeeta mwadda mu kubanga mulonda omuntu y'omu neera nga mwogeramu kwogezi obanga mutwala eddala ne mutuuka mu parliament Museveni after kubanga kyemanyi nti awulwa batusinkana ne tumuwa ideas zaffe tugamba ani ayinza okuba nga akulemberamu ekintu kino ali apolitical Kyapa Karuhanga akyaliyo gyali abantu ga Kyapa Karuhanga Agura Awori akyaliyo gyali abantu bali bakulemberamu ekintu kino Kyapa Karuhanga Agura Awori Paul Kawanga Ssemwogerere ani omulala ali awo Mabirizi teyali very popular nti nkunokolerayo abali voko ate nga tubawulira enange kenyini. I'm still making my statements because kati Mabirizi terudanga mumuliza kyali awali omukutu gwe yaliko nga ali very active ogwa social media yadde e Bungereza nenagwe ndoza yaguvaako ne Birkamya naye asobola naye ate kati ye tetusobola mukkirizamu kubanga ati wa government. Tubanoonye Besigye muba mukisi wakati ne gundi ate yazzeeyo John Patrick naye ate yazzeeyo ne John Patrick naye yazzeeyo abo nababeera baba wa identity nkyamu naye mukyalo Obote media yasobola naye naye yasirika nnyo otulabye Paulo ani teyayitamu Ruhagina Santege Sebagala he did not qualify. He did not qualify bamustoppinga n'avaamu nebe oluzanno tuli bangi Mukaaku wali akyali active Abedi Bwanika akyasobola okutubanga akulembera ekisinde ekyo. This is an idea muwakwire esimu tufune President's Club aba candidates abaali besimbyewo abaali duly nominated ng'eggwanga balifunye mujja kutya okugendayo nga mulowooza nti bajja gamba mwagenze kukanyana mukulu sigenda wa Museveni tugenda wa tufuna President's Club etula ku Serena ontegedde kuba tuli ba president tetujja kutula walala wonna tula ku Serena tusonda sente oba milioni 5 buli mwezi zigenda mu President's Club bwawo kyemwetaaga nga kyanguwa kati munamwenga oyo mumubika naye yalina ensonga ze naye ndowooza simanyi oba zinagenda mu electoral reform zino ne baziteekateeka bulungi ne kiyitawo bannaffe abali ku opposition kubanga yaleeta ensonga y'okusala namba y'amagye ame representation mu magye rather mu parliament ngaga nti abantu bano tebali neutral kubanga bw'obanga ate oli w'amagye oteekeddwa okubanga olina ekyo kikyamu era alwakubanga atuyise nabanenze ekigoba amagye tonangeri gyogejjako amagye okujjako
tona bwogavaako anti ngamba mu parliament balina abantu baabwe they are represented era baleke babeereyo lwaki ogenda nga obakyokoza nga abalimi tebagobyeyo ate eriyo abalimi abakiikirira nti bano balimi bokka abakiikira mu parliament kuba eno eringa just kagurupu kali awo bavubuka bannamagye bakadde baliko obulemu yaga nti amagye bwekutuka okulonda bomba nga muzze nga bali neutral mulondera ku side ki era mutuula we mugamba nti kandi opinion yabwe nawe tujagala kakati awo bwe buzibu okubaawula nti ddala etuyamba tugamba nti amagye gagamba gatya tibagikwateko naye nga tebali neutral naye amagye galonda ogikwatako bonna balonda togikwatako bonna balonda bagamba bagikwateko naye yali agamba nti bano bonna bave ba General Eritu Mwine bani bonna ba Pekosi bonna era lwaki otandikana Eritu Mwine mulina empalani za IPC ezitabagasa wano omusajja mumuveeko Katonda bwe yamutonda wa malala ali proud ate mukambwe bwatu bwe yamutonda tunamukolera ki tewali kyakkola era singa teyali mukambwe teyandikubye essasi lisooka baba kubye ka vidiyo yali kubisa mukambwe kakati tunabeeranga musasi lisooka yalikozesa butiitiizi sasi lyali lya butiitiizi eri yalikuba it was an error kuba essasi nga tebanatuuka kuba nazikusa baraks namba era Katonda yabataasa ne bawona okay tugamba nti biraalo webale kuvaayo webale kusavinga Republic of Uganda webale kutuuka ku rank ya Major General Major General tebatuukikangako actually Idi Amin Dada yengeze rank tazigaba ezo nga baba batono nga Kano omuntu okumutuusa ku Kano actually abasinga betumanyi babanga bali front Kano era mu lutalo we batta Kano mu China twakyachayika nigamba Kano mulamba bamuse ne bamuteekawo ennakivu ne tugenda tulaba omulambo gwa Kano mu China ne ugenda okwetegeeza weruti ngali Namagoyi ate bannamagoyi Tanzania bangi nenga mini byayogera twase Kano mu China yetukuba wetegereza no mu China nga Namagoyi nga Namagoyi aika chemicals ze bali bamukubyeze za mufumba limulabanga Namagoyi naye kisoboka okuba nti buli mwaka abantu emitwalo 212 bebafa ekirwadde kya kansa naye andi kakati waliwo ekirala ekigenderamu waliwo n'obutwa poison obwena tubutwalira mu kansa ofa nogoka bano nga tebategedde n'ogweri n'ofa ngaki waliwo ababaka ba parliament webemulugunyako ku nsonga eyo ey'obutwa gundi omukubo mubaka Kyanjo tebachanywa mazzi Salamu Musumba naye bati okubuuza bannaabwe ne Sejjusa Lunakyalewe yakingamba yagamba yampita siasa naligaba nali wakachapizo yagamba siasa you are very clever they will kill you therefore wherever you go I'm not going to serve you anything andi wakawe nampaka kipaka koko ono waka kebe nagamba this is the only thing I'm going to give you because you are sure it's a candy soda and it is without any problem nagamba they will kill you they will not kill wherever you go you don't eat move with your water and chapati nezi Yesu yankuma nakati wompite uwonja kuje era nja kulya era sijja kufa kyaliwoko kyane emirimu gya Yesu gye nnokola tugamba nti biraalo tumumisinze nnyo from yazalibwa 1958 afudde 2020 yazalibwa March lumu Katonda zo yamugamba nti onotera okufa nagala naye afugeyo emyaka egije President Museveni afuze emyaka mingi yamanya nti yalina kansa akaluti kaliwo ddanyi 2016 era singa yabadde kirinyo nijukira nga omukayanira juzi wano bamukwase wakiri ministry ye nakayana because
he sounded intelligent yali debater mulungi mu nsonga za agriculture yasoundinga ngali era nze bwe neewunyiza ebyobufuzi bizibu omusajja oyo sounded very intelligent mu nsonga za agriculture nga kyayagala akimanyi ate actually ekyali kimwesimbyawo okulaba nti Uganda yeeyita agricultural country ate nga agriculture tetuna kyetuteekamu. That was his biggest problem. Rest in peace Major General Biraro eddala yani Benon Biraro kawo Katonda so yaduumirako ne military police akusaasire so kitalo nnyo. Okay mumpegulire eddala ebyo nga bikyali awo ensonga y'enzige mu ggwanga ekyagenda mu maaso. Ababaka mu parliament batabuddwa bagamba nti ate baminisita abeeyiwa mu bitundu ebigambibwa okuba nti enzige gye ziri nabo omuwendo gwabwe gweyongedde gye bakoma okuba abangi okugenda okukyala n'ensimbi zeeyongera eziri ku transport eziri ku hotel gye bagenda okusula okubaliisa kwegamba tujja kukomekerera mu ssente zino nga tezimala. Ababaka abalala bagamba nti ku bakugu bonna bonna be tulina ne tukimanya nti eddagala eritta enzige enkulu siri erisaanyaawo amagi lwaki twaguze linene eritta ki enzige enkulu lwaki tebasooka kutuula wansi ne banoonyereza ku kintu kino kunoonya enzige embunga abanoonya kakati anti tabu yaffe ogimanyi ebyo kati tabu yaffe buli kibaawo bantu bagala balumiriza nti ebitundu byabwe bagamba nti waliyo enzige bo tebannazirabako anti zitambula kakati ezatuuse jjo oyinza okusanga ziri kalangala kuba zitambula na windi mpewo yegenda ezifo neetambuza nezeeyongerayo ababaka lwakuba nti buli kimu bagala kumakinga some political points kakati abantu babaddeyo teriyo kiriyo kati bafunye akakisa kiringa mutuuzo ofiisi eri empute nogaye enjogere ku kireero n'akasukao byakasusi kati abo nabo tetubadde tetubalabangako Katonda bawadde akakisa balabikeko they must make a statement kati naffe tuwulirize tujja kuwuliza abakugu gye wabadde Dr. Talwana tujja kuwuliriza Mr. Kizige tujja kuwuliriza naye abo mbu emirimu tubandibadde bagiwaabe ku kyalo kati baagala n'ekirala baagala buli kiro oyo si yagambe buli kiro bagiteeke ku mutwalo gumu bantu bazifubutule kakati byogera ate ebyo byongera kutyoboola butyoboozi gavumenti biraga ndi waliwo omululu gwa ssente muyitirivu balaba obuwombi abirimu obubiri kingi nnyo kuliibwa naye ng'ate zoswamu zeeyongera kujja ate oli yagambye oyo nti kemwazirabyekaawo mugambe zagenzere tetwazirabye nagamba mu security babeera baleekinga zaali ziketta wano waliwako okulya kati ziyiise kati endala zijja jo zazze obukadde ngaana n'aba UPDF abaziyingirawo nabo beekyaye balinze enzige tebaziraba anti badde bamaze obbasindikayo already kakati gye bali babadde babakwasizza ebbomba batandike okuba nga bafuuyira enzige zino naye ate we babadde bagenda okutandikira ne babagamba asiwe oba naye temutawaana zavuddewo dda mbu lwakukolagana n'abatuuze abatuuze be balina okumakinga nti enzige zibadde wano awo balyoke bamanye engeri gye bagenda okukola ki okudiringamu nazo option endala bagenda kulindako kati okufuuyira enzige zino tulindeko amagi gano gasooke okwalula tutandika okukola ki kati awo singa kye bagambye ekyo kitegeereka waakiri wiikisi 2 wiikisi 3 kuba eddagala lyabadde limaze okutabulwa twabalabye nga ku nayikonto nga basunda amazzi batabula ddagala so tubeera tumaze okutabula eddagala eryo lyonna eryatuta essente ez'empitirivu ate ne bavao ne bagamba tulindeko ate amagi gatwalina kumeka 14 anti kati bwe buzibu okukola ekintu nga tebataddeemu bakugu kati bano baatutte magye okugenda okufuuyira obufuyizi nga tebaddeemu expert bokuba wabula tikyebateekeddwa okuba nga bakolera ddala tewali nsonga ekintu bulijjo tubeera n'enzige wano tezibangawo kati tugenda ziyiga nga bwe zijje naye ne Uganda tiimu ogimanye musajja mu manager mulungi enzanya y'oli gyazanyamu gyolina oteekamu tiimu yo kakati tetujja kuddaawo buli muntu ayogere wano kati ebyo byonna mukola nsobi kati expert bo bakirekera abakugu bo bakikwase banna kyekibaddewo zavudde Kenya nga zikkuse
kuba buje ziva tezirya no zasa Kenya yo bakulaziwa ati twafunye enzikufu nga no zino zazze nga nkulu already nga zitambula butambuzi tezaagala nnyo kulya kiryawo zitambula zibayitambuyisi luwunko kubabuuzaako ne zeeyongerayo walala gye zaagadde naye obuzibu bwebyo kati lave esigadde amajaga agaabiikiddwa ge gaagala okubanga gafuuyirwa amangu galeme kujjamu ate bibi. Okay, ebigambo by'enzige ebijja kubanga bikutte wansi ne waggulu tovaawo. Ebigambo by'enzige ebijja kubanga bikutte wansi ne waggulu tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda olupapula bwe lulabika olwa Daily Monitor tugenda kubanga tutandika okugadisikasinga tosesetuka bwatu walabise 4,000 schools to miss books for new curriculum. We're going to be discussing that nebingi nnyo mu mpapula z'amawulire tosesetuka tukomawo. Webale kuba nga oli naffe ate kisoboka TV ogiteeka ku nga bukola emirimu gy'obweteekateeka okusobola okuvaaka nze mbabbirako nti ekibuga kiri awake tugenda kunyira ekibuga ssaawa 11:00 ng'abantu batandise okutambula ekibuyo awona nga tukyalina nawe oyita jjamu akuttewo abantu batikula ebintu byakatale ennakasiri wona abantu bali very busy agolokoze naffe tugamba nti webali nnyo omukulu kyakonye tugamba nti webali nnyo okubanga oli naffe amakya g'olwaleero mwena tubabuuzizaako tugamba nti mukama yebaziwe atukumidde awamu nga tuli balamu nnyo wali omukwano gwange ebaye Rubowa owekabowa ngamba nti naawe kubuuzizaako nnyo Ssemakula Mark nawe gyebaleko gyonna gyotutako omugave wewala amawulire gotuwa tips ez'amawulire agabeereeyo noga nti waliwo ekiri wano mudduka emisinde era tugenda tukawuddala nga gulire ddene erigwanidde omulabi wa Salt TV twala okunyina empapula z'amawulire olunaku olwaleero akyali Charles Kyemusenguge Muhammad Wamala Nabire Fede nga tuli wano ku set ate mwana w'omwami Stephen Lumu ali eri ku remote ate bannaffe beba arts aboogera n'abali tekiniko omukulu Kigozi ne mukulu Matumbwe be basoma sciences abe mudidi tuli wano yingiza amawulire. Daily Monitor front page olupapula olusookera ddala omuko ogusookera ddala awandise nti amasomero 10,000 agayinza obutafuna ku bitabo bino mu curriculum empya egenda okutandika sabbiiti ejja. Kabulu kagambye nti course of study revised curriculum egenda kubanga etandika taamu eno era bagambye siniya esooka ne siniya eyokubiri mu ggwanga lyonna bagenda kusoma amasomo 12 ngesoma amasomo 11 gabuwaze. Tubagamba nti mutulabye we are presidential material natula wano nga parliament yakanyuga ebintu bino neŋŋamba ndwa kubanga nze minisita sifuluma sande baganyize nakuba kirooto era neŋŋamba cabinet negiwa amagezi temukivaako. Don't be misled by parliament okugova ku kintu kyembadde muteeka emyaka 12 mugenda kitandika kiri mudire to go ate mukidireyingi at the end of the day batugambe tuluzinze bilioni 13 because we didn't do as programmed. Mwebale presidential material kyekitegeeza ekyo nabagamba no ate awe minister ndwa kubanga nze president wo nalibadde kupanishingamu you did yasabuma yawanika mangu mufo kyokuvajjayo enjala nagamba tubadde tukidisikasinga n'obukiiko bwa palamenti n'abalala ya backing off mangu naga nedoza wamba tetunetegeka how a cabinet minister how can you kolanga eri tumwine kuba kumeza tujja kulambula several houses over my dead body ate tonamutta tonozirambuloti genda maaso. Omukyala Grace Baguma yeewuunyiza rate bannayuganda kwe bazaalira kubanga tuli mpapula tuli ku curriculum agamba nti we batandikira ekintu kino bo balowooza nti amasomero agali eyo mu 10,000 ge basobola ge baabala okuwa ebitabo n'okubanga bateekateeka ki okwetegekera curriculum eno naye bagenza okuddayo mu field ng'amasomero geeyongedde era balina okwongerayokko obutabo obulala obuli mu 10,000. Nawe to take time waliwo nava saidi z'ebuloba Mityana Road nga ngezaako okusoma obupande bw'amasomero I could not amasomero gali mu Kanyomero kibula nti ewaffe tulina ekizibu ennakawuka teri government aided secondary school teriyo schools UC USE teri bonna basome teri
we've got a very big problem naye ekyo kyaffe ffe tulina okubikolayo ani anabikolayo Museveni akola ebyewaabwe lwakitula nebinakawuka abikole abuild that school muliziima ne mulikwasa tulina ekkubo laba lyamulema nalyo nja kulikola naye ate n'amasomero amalala agatali registered nga tegalina na center numbers agali mu byalo nago mangi nnyo bakomya abaana nga mu kyomukaaga ne babaako gye babasindika oba basomesa P7 naye nga bagenda tuulira walala actually kyebakola mayitirivu nnyo kakati ago gavumenti erina okulwana lwali ebatuukako bonna you don't close the school excuse me government you don't close the school essomero muliyambe lituka ku mutindo ne this idea tuligadde that's wrong ekyo sikiriza genda ku kirala so selection zitandika leero eza senior ey'okutaano naye bagambye nti obubonero buyinza okulinyisibwamuko ku nsonga eno eya curriculum babadde bagamba nti abo abatafunye butabo oba abatajja kufuna butabo bagenda kubanga badownloadinga information okuva ku website abasobola atafunye butabo era bali poor school abatana namba ziteri internet naye omusomesa aliredde okusomesa abaana be they will get this information bajja gifuna oba batya bajja kusharinga mpola bajja kubyokyamu copy photocopy okay July bajja kubanga I was a wrong captive says abdicted mukono bishop mukono priest tibalonda mukyamu bamugobera over nothing mugayite mu bwangu amalala gamba gatya ko gusokera ddala Major General Biralo bamukuletedde wano kati omugenzi bagambye nti yazaalibwa 1958 afudde 2 bakuletedde wano eno obulamu bwe ekifaananyi kyekwe kiri ku lupapula lwa Daily Monitor oyinza okuki control n'abakusaasidde ojja kyamulaba is very smart in his army uniform enkufiira bwegenda ku mutwe amanya nti ali on official duty yoyo Major General Biralo bakuletedde obulamu bwe nga omujaasi ate ne bagenda maaso n'okubanga bakuwa enteekateeka ey'okuziika kakati banne bagambye nti abadde musajja mugezi nnyo okubanga tumusubwa asuubirwa okuziikwa ku Sunday naye ng'olunaku olw'enkya bategese okumusabira wali mu All Saints Cathedral Nakasero Isingiro ewaabwe Masha Isingiro n'avaayo n'enjira n'ekola ku Monday Sunday mujja keera bukezi mujja kudda kiro naye waligenzi n'oziika muno so balaze wano ensonga z'enzige zikyagenda maaso bagambye nti ate waliyo ebibinja ebirala 2 byayingidde olunaku olwajjo mu ggwanga ebyenzige 2 bane bugambula ba 3 kakati bino ebyayingidde ate 2 mu bukadde na bukadde ekyokuwa ababaka ssente bo bazetuusizeeyo mu bitundu byabwe mukirowoozaako ki wrong tebakimanyi tebamanyi nebitebamanyi what they are talking about oluli abaloza ku ssente kuzigabana kiringa muntu awulira ndi gavumenti yowoze biliyoni 4 n'agamba naffe leero bazitugabanyize nga bannayuganda buli muntu afune kezize excuse me ekyo kimukiviireko ddala government do what you're supposed to do mulwanyise enzige nzibu nnyo kubanga zitambula butambuzi nabadde nebuunya lwaki abe Kenya tebazita kubanga tezituddeawo nti tuli wano naye balina nnyonyi era singa mbadde gavumenti kyenandibadde nsooka okukola kuzinga mikono when you panic you are bound to make mistakes government erina okukola kati esooka ezinga emikono ezikette bano bajasi ba NRM sibase UPDF kuba UPDF terwananga lutalo lwonna ne NRA yalwana olutalo bano bajasi ba NRA bakette eneeyisa omulaba akola ki omulaba waaba atambula butambuzi agenda lwaki omukyokoza babeeranga n'emisota mu nsiko lwaki kuba bakizuula nti bw'otogutawaanya tegukutawaanya enzige bwetubanga zitambula butambuzi bazitumye Congo wa Sekedi yani musajja Sekedi Felix bazitumye Congo lwaki tuzitambaala naye Congo tezina kyezirya atenga zijja nzikufu tezina kyezirya nkulu zizenga na nkulu emuzinga emikono zize nkulu zabiise this is the best country tusaba buli Friday okuva mwaka lugwatandika tusula mu kusaba every Friday Katonda yetabulira sala zaffe bless Uganda isala ya musimba bujingo bless Israeli
yesalayo musumba bujingo oba zitambula butambu zimufuira zaki amanyi bino byonna tubyogera lwakuba tetunnaba kulaba nzige nga zituuseeko we tuli naye waliwo balabye wazirabye nga bakaaba ne Kenya twalabye afuwa firimu zayisemu buyisi era emuddo ne wagulekawo njagala bandage footage babadde bagamba nti azipanaawo tuve ku bintu by'eddagala tweyambise ekkereri n'ebitaalo oba oliawo birayiti ebinene bigoba enzige zino for the time being now muzitunule butunulizi ezigende kuba bwe ziba nga ezazze nga tezina effect zazze enkulu ebito biri bye bisinga okuba n'obuzibu ebikula obukuzi ne bitandika byagala okuba nga bibifuirirwawo naye zino enkulu muloza zabiise obanga ezazze ziri mu menopause teziri mu menopause zazze sinkadde nnyo okutuukaawo naye nti lwakuba zasanze omusana nti baagala nabo kubeera kitundutundu ku kulwanyisa enzige zino bagamba nti balekereddwa baagala kwasizaako ejje lya UPDF bakwasizeeko aba LDU bakwasizeeko abasirikale n'abalala abali mu lutabaalo bane abaagala kwegataho abakugu bo tubeetaaga but for the time being tezina kye zaakoze why are you panicking muzireke zigende kubanga sawa busawa nti ziri ekatakuyi ate saawa bbiri ziri kitugumu ate ziri kakati awo bulijjo tulina n'ekitongole naye bano ekitugatta kya East Africa nga kirwanyisa enzige ate ekyo Uganda kyeyagaana okuwa ssente yakoma okuwayo ssente mu 82 ate ng'enzige tutuzira kati babasabye obuwumbi 11 kusasula representation yammwe eyo nga bammemba baziwaayo dda mujja kukoma ku nzigi zokka naye Uganda tukola regional meeting eyo njiwagira abayitiragira Daniel Arap Moy yaweddwa geno biraalo Kanu Banjata 61 babalaze wano nga bali mu presidential debate awe namulabira ndi musajja mugezi nali simugobereranga naye abagwe nafuna opportunity oba debate eyo tunagiraba okana akalwa akaddako bakulu bajja giteeka Elders Forum eyinza okuddamu neteekateeka nebayita abaana babeesimbyewo so gavumenti egambye nti ekutta obuwumbi 12 for isimba contractor omukyayina olunaku lweggulo yalabiseeko mu palamenti n'atutegeeza nti obuzibu tukyalina bw'amaanyi kuba n'abantu abamu ababadde beetaba mulimu guno ogw'okuzimba bali bagenze China kati bakwatiddwayo olw'ekirwadde kya ate ng'abanja buli abanja sinda agamba sinda kusasula ebintu byange babikwatidde China wasubula ddi China mukulu tutuma abantu akambi bakazuula mu motoka ya Kamunyu ba detective akambi ndowooza kambe bagambye kambe si bintu byali byasasa akambe tukafugalako wono detective wakuteesako boss ojja kubanga omusomako kabuusu lweza road users to be diverted bagenda tandika amakubo gafa naye ekkubo eriva wano ekwemwemu okuyingira kabuusu okuyita wankulukuku lyerigendera ddala nerikola kutuula kuli ettaka liri eryo lyafa kabuusu bunamwaya lweza okukatta amakubo ne bukyatanga amakubo yataawo ngamba road repair unit era mwetaaga budget male kutuulamu awo waafa okuvirerene ku MM okuyita ku kisawo kyewankulukuku osanga ganya gokka naye nga road mayor gy'oli nze nandibadde mbikugamba bino genda maaso baga nti abekalangala katati baabano baagala kulima muceere okulabika nti bongera ku nnyingiza yaabwe nokwebagulime ani abagambye poliisi enoonya musajja mukulu ow'emyaka 38 okuva mu bitundu by'e Namisindu eyo ona yakakkanye ku mukyala we n'amutta n'ayokya n'omulambo ng'amulanga ki bwenzi ku muko gw'10 obwenzi bukutowazi waggulu love naye ng'omuna omusango omwokya n'okumwokya research erina kubanga eraga eyo as we talk now God is writing on the wall buli bikyolaba kino manya nti Katonda waliwo kyabagamba nti bannange mwekaza nti love life yammwe tebirimu problem are you sure terimu problem research must be directed in that direction strictly gavumenti egambye teri kuddamu kusula mu nnyumba ze muzimbe nga teziwedde
bagambye wano etteeka ligenda kujja lwaki kusulamu n'okukoleramu olina okuzimba ennyumba ne balabikira ddala nti ewedde badirisa mwegali buli kimu mwekiri kaakati awo simanyi bannaffe kubanga waliwo ennyingiza yaffe ntonotono nga bazimbako kati bye muzimba wansi nti bakyakola tebakyabyagala Cairo is a trick. Cairo enyumba ezitanagwa tezisasula musolo. Cairo enyumba eggwa awuli agizimba bulungi nnyo wansi nalekako ki third floor oba ki fifth floor kyamanyi tagenda kukozesa nebeera incomplete nekiba nga kiri incomplete akiseresa amazzi tegayinza kuyingira naye kikyate plasta tanakikuba neno nga wansi walungi wazibu baba musolo naye wano mu Uganda lwaki tebasaawo restriction nti kale bw'oba ogiyingiddeko oluvannyuma lw'emyaka 5 ojja kusasula emisolo okujjawo akakodi ako kubanga ogimaze naye wano mu Uganda nze singa tekyali bwe kityo kyabutayingira nyumba ewedde nandibadde sinagimaliriza kamba ngokola otya nali nsula mu nyumba that is wenamalira ennyumba yange naye nali 1995 that's when I finished my house naye nga nsasula rent miliyoni ng'ate musajja 95 ng'osasula miliyoni ku rent ekayimba bakayimbira ffe twali balungi naffe ebyenyi byaffe byakutaaguka baali bato twalina omususu kabirikaliri ne bweyitukako kati era ogitya gye nasulangamu akati nga omusajja musasula yale mwaka kadde bwe 10 kati na bubiri kati omwaka guweddeko nina okusasula obukadde 12 bwe mbuteeka ku nyumba eggwa kyokka ate sinabuteekako what do you do okwati 12 nobeerayo omwaka omulala oba oyingira n'ennyumba etenaggwa 12 notandika obukosa ku nyumba malirizayo ekisenge bwe naasula era kyenakola namalizayo ekisenge kyenamwe naasula nenyingira kati gye baganye temujja kuzisulamu gavumenti enyumba ezisinga eziwedde obulungi bakyala be bapressuringa abaami yes era yalemerako nagamba tugiyingire ate ezo tezitta ogenda okuva ku olekere kyeŋŋamba ennyumba ewedde gye baagala tukole ng'emaze okugwa bulungi zo zitta tukyulanga nti ennyumba ya musaze mubiramu emisujja mubiramu biki bw'oba ogimaliriza bulungi ennyumba eyingirwa gwogibugumya naye bw'ogingira ofumbira mu ddiiro kubanga bwakyaliwo ttaka ng'otaddemu ebbaati mu ddirisa empewo n'ekufuuwa kikuwa amaanyi okugimaliriza era yaggwa bulungi kati bino byomugamba bino muliko nekikyamu tugenda kubanga tulaba omusomesa kikyakyaluka mu lunaku olwaleero